Jebuvuddeko ekibiina ekifuga omuzannyo gw'okubaka Uganda Netball Federation kyateekawo amateeka agafuga abazannyi abaagala okukyusa okuva mu kilaabu emu okudda mu ndala. Kino kyava ku nkaayana ezabalukangawo oluvannyuma lw'omuzannyo omu okulekulira kilaabu ye nga tasiibudde n'agenda mu ndala. Enkola ya kilaabu okwogerezeganya n'ezituuka ku nzikiriziganya ku muzannyi yatandise okusibwako essira sizoni eno. Wabula wadde kilaabu ziwereddwa kabanga okuteeseganya, tukitegeddeko nti enkola eno tejjumbiddwa. Michael Kakande akulira okuteekateeka liigi y'eggwanga agamba nti kilaabu ezimu zirina omuze gw'okugaanira abazannyi wadde nga bo baba baagala okugenda awalala. Mu ngeri eno era bateeseewo n'akakiiko akalwanirira abazannyi. Nti era omuntu n'oba ng'alemereddwa mu kilaabu oba okumuta oba embeera yonna emulemesezza, ajja kuleetanga empapula zeezo zireme okuba out of time. Ono era atubulidde nti enteeseganya ku ntambula y'omuzannyi ebeera wakati wa kilaabu era ekibiina ekitwala okubaka kibiyingiramu ng'enjuyi zombi zimaze okutuuka ku kukkaanya. So alina okutwala foomu eyo n'agitwala mu kilaabu gy'abaddemu. Bwe mala okugijjuzaamu kitegeeza nti kati bakkiriziganyizza n'eyo kilaabu egenda okufuna omuzannyi nayo neekola ki? Tukitegeddeko nti kilaabu zeegulidde okufuna abazannyi okuva mu masomero wamu n'amatendekero mu kifo ky'okukansa abazannyi abalina obumanyirivu okuva mu kilaabu endala. Dennis Mpoza akulira ebyekikugu mu kibiina ekifuga okubaka atubulidde ensonga lwaki kilaabu ziremererwa okugula abazannyi. Ttiimu tezaagala kufiirwa ssente oba tezaagala kuteekamu. So kino kikulaga nti omuzannyi wa netball abadde tebamuvaluinga. Regina Naluja, NTV Akawungeezi.